كما في غزوة طيب زكاتون دا ورسا ونليوم كارغا يتوتمونا كل واحد المسانفو وبيكون نوبوم ينكم بيدي عبيري كتيبا تيام كما تيكتو سيزايو وقالا كوا مكما نو كبيرا وكوا مكما ايو برام بفي بانجي افتا سوف الدكتوكا كلنا كلنا نايف مننا نغادي توتو سيكو تموادي كيفي وكتو كاكو kitiibwa kye tukimuddiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Haleluya. Mwenna abali ku mukutu nawe bali kubeerawo era mbaniriza nnyo nammwe abagenda kujja Mukama abampeera omukisa. Amiina. Yes, amannya n'eddoboozi mutume Amos lwa buholo nga nsinzidde mu Sons of Sanda okubaweereza okusabako nammwe okulaba nga tukoowoola kitaffe atukulembere mu lunaku luno olupya lwe tamanyi nga bwe lunaabeera naye ye ate yatusookayo alumanyi. Mukama waffe yeebazibwe. Ngenda kuba nkozeseza mu pulogulaamu zaffe mangu mangu tusobole okukwasa obudde tusobole okusaba. Mukama mulungi. Buli ssaawa mukaaga ogw'ekiro buli ssaawa mukaaga ogw'ekiro buli lunaku nga tetulina lunaku lwetumisinzeemu n'olumu tubeera n'okusaba kwaffe okutuyingiza mu lunaku olulala ngeza nga ssaawa zino. Tukiyita a prayer that unveils a new day. Mukama yeebazibwe. Then buli Monday mpaka Friday saawa mukaaga ogw'emisana Monday to Friday mukaaga ogw'emisana tubeera ne lunch hour special. Then buli wakubiri saawa 12 kitundu njogerera mu budde bwa South Africa tubeera ne raising a child adore God okuza omwana nga alimu embala ya Katonda okuza omwana nga awulira ayaayaanira Katonda ekyo tusomesa mwana yekka n'abazadde tuba tusomeramu. Mukama waffe yeebazibwe. Olwokuna tubeera ne program ask your pastor buuza omusumba wo yetukoze bulungi nnyo. Mukama yeebazibwe yetukoze bulungi nnyo nnyo nnyo. Amiina. Tuyize ebintu bingi tubadde tutambulira mu Yokaana. Mukama yeebazibwe. Haleluya. Tubadde tutambulira mu Yokaana. Nsaba nabbi wa Katonda ojje nkulagirire waliwo kyolina okunyambako wano Katonda Mukama akuwa omukisa. Haleluya. Yes. Tuba mu kulwokuna saawa mukaaga ogw'ekiro saawa 12 kitundu tubeera ne ask your pastor buuza omusumba wo tubadde tutambulira mu Yokaana era tukyatambulira mu kitabu kya Yokaana. Kitukoze bulungi nnyo tuyize bingi. Buli lwa mukaaga ne Sunday saawa 12 kitundu tuba ne programu ya surveying the word of God okulambulula ekitabo kya Katonda ya Bible oba Bible study nakyo tuyizeemu ebintu bingi. Mukama waffe yeebazibwe. Nsaba nabbi wa Katonda nabbi Goresi Mukama akuwa omukisa ng'ojja waliwo kyolina okunyambako wano Mukama akuwa omukisa. Haleluya. Haleluya. Haleluya Mukama akuwa omukisa. Yes. Tugenda kubanga tusinza Mukama. Haleluya. Anti waliwe noize yejeja kuba ensonga Mukama afa yebazibu. So tugenda tutandika era twatandise dda katibeko n'oluyimba lutusinza Mukama. Nyimusiza okusaba kwaffe, nyimusiza kusaba kwaffe joli na byona ebiri mu nze tukutendereza Mukama Omulokozi. Nyimusiza okusaba kwaffe, nyimusiza kusaba kwaffe joli na byona ebiri mu ffe tukutendereza Mukama omulungi Omulokozi. Nyimusiza bazadde baffe, nyimusiza bazadde baffe joli na byona ebiri mu ffe tukutendereza
ebyaffe byonna gimusiza ebyaffe byonna gyoli nabyona ebiri mufe tukutendereza mukama omulokozi nyimusiza abasumba baffe nyimusiza basumba baffe gyoli nabyona ebiri mubo tukutendereza mukama omulokozi nyimusiza savisi yaffe nyimusiza savisi yaffe gyoli nabyona ebiri mufe tukusendereza mukama omulokozi kitaffe omulungi tukwebaza olw'essaawa eno tukwebaza olw'akadde kano tukwebaza olwa mwoyo omutukuvu kitaffe tusaba gwe aba atukulembera mu byonna bye tugenda kusaba mu byonna bye tugenda kwogerako leka omwoyo omutukuvu atulungamye mukama leka nzigyewo okutegeera kwange ndeme kuba ne firingi mu mesagi newankubadde okugideliutinga newankubadde okugyongeramu naye mesagi kebeere ngaokwagalaku wakuli ekitiibwa n'ettendo bigire gwe mukama okuyitira mu yesu kristu mukama waffe amiina haleluya twebaza katonda tugendagenda mangu busupiidi mu bitabo byaffe byetugenda soma mu nga 2:3 tuli ku kigambo I am a winner in Christ Jesus. Kyetugenda okusaba kyonna tugenda kusabira ku mutwe ogwo. Tugenda kusaba ng'osaba ng'omanya ngenda kubotola. Osaba ng'omanyi nti nabotodde dda. Njagala kukulagirirako omusajja omu gwe bayita Elijah. Elijah yagamba, oba temunzikiriza kale enkuba ereme kutonnya. Yakyogera ne kituuka ne balaba enkuba nga tetonnya. Mukama waffe yebazibwe kati naffe musaala yaffe tugenda kugamba kuva neero sijja kuddamu kulwala kuva neero sijja kuddamu kulumizibwa kuva neero sijja kuddamu kuva mwavu kuva neero sijja kuddamu kwewola ng'okirangirira lwakuba omanyi oli muwanguzi lwakuba omanyi oli w'amaanyi nze ndi muwanguzi mu mukama waffe yesu haleluya tugendagenda mu byawandiikibwa bikkula nange 1 Corinthians chapter 15 verse 57 I am a winner in Christ Jesus ndi muwanguzi mukama waffe yesu 1 Corinthians chapter 15 verse 57 egamba but thanks be to God who gives us the victory through our Lord Jesus Christ mukama waffe yebazibwe naye okwebaza kwaffe kudde eri katonda oyo atuwa obuwanguzi okuyitira mu yesu mukama waffe oba yesu kristu mukama waffe haleluya tusaba tusiiba tutendereza tunoonya amaaso ga katonda naye byonna byonna tusaba omutonzi oyo bwawulira nakkiriza akiteeka mu nkola ffe baani okuba nga kati kankubulireko kommunikationi yaffe dayiloogo yaffe ffe ne katonda waffe biri wakati mu kusaba biri wakati mu kusinza wano bwe tuba tusaba oba oli mu kwogeraganya naye kati ye bwawulira nti kino kisaanidde okuweebwa omwana wange n'akimuwa naye nti okwebaza kudde eri katonda oyo atuleetera obuwanguzi oba atuwa obuwanguzi kuyitira mu mukama waffe yesu kristo waliwo ekyo ky'oyagala owangule waliwo kyoteeseeko esira ky'oli mu kutwaliriza ky'oli mu kuvuga ng'oyagala okituukeko waliwo eyo embaga gy'oyagala okole waliwo okwanjula kw'oyagala kubeere waliwo okukyala kw'oyagala kubeere waliwo ennyumba gy'oyagala kuzimba waliwo ekintu ky'oli mu kubala naye nga bwongoba bukugamba nti olredi ky'oliko ogenda kituukiriza mukama waffe yeebazibwe haleluya kati bayibuli egamba okwebaza kudde eri kitaffe oyo atuwa obuwanguzi kuyitira mu yesu mukama waffe bwe tumusaba tulindirira
bwe tulindirira tuweebwa, bwe tuweebwa tuddayo n'okwebaza Mukama waffe yeebazibwe. Kiki ekyo ky'oteese mu maaso ga Katonda? Kiki ekyo ky'oli mu kusaba Katonda? Kiki ky'oteeseeko ebirowoozo byo? Uwa omukono gwo we gugenze. Beera n'obukakafu, beera n'obwesimbu, tobaamu na kutya, lwakuba ayasuubiza mwesigwa, si mwana wa muntu. So kati gwe bw'oseetinga ekintu kyo, manya kikoze, manya kiwedde. Nja kukulagirako ekyokulabirako ekitujagenda mu story ya Kaana. Kaana yayingira mu yeekaalu ng'amaze okufuna okusoomoozebwa okungi, n'asaba Katonda n'amugamba, nze njagala mwana, era omwana gw'onompa nja kumuyonsa ng'abakyala bonna bayonsa bakabaana baabwe. Ku myezi esatu ngenda kumuleeta mu yeekaalu era agenda kuweereza. Mukama waffe yeebazibwe. Yateekako ebigambo bye n'abinyweza. Nkulaga the following year, mu budde bwe bumu, Kaana yali abuusabuusa Samweri okwe bayita okukkiriza kwenjagala tutandike okweteekamu, kwenjagala tutandike okuyimusa muffe nti ky'osaba gwe kisabe ng'olaba ng'okituuseeko. Ky'oli mu kuyaayaanira, kiyaayaanire ng'omanyi kikyo, lwakuba bw'osaba Katonda, Bayibuli egamba ffe abantu b'ensi, abajeemu, aboonoonyi, abaana baffe baba batusaba ebirungi ne tubibawa, kyenkana kita eri Katonda waffe. Mukama waffe yeebazibwe. Kati kiki kyenkulaga mu kyo? Bw'oba osaba kati, saba ng'olaga nti gwe olwedde okikutteko. Kaana yagamba, nze era ngenda mukuwa, era Samweri tumulaba ng'akulidde emikono gya Katonda. Va ku muntu kati kankulage. Kaana yafuna double portion gy'otamanyi muwendo. Oluzaalo lusumulukuse, bamuwadde omwana, kati ye omwana amukwese mu biwawaatiro bya Katonda. Omwana tumulaba ali mu akulira mu kubeerawo kwa Katonda. Mukama waffe yeebazibwe okubayita okukkiriza. So ye kyeyakola, yayimusa okukkiriza kwe, n'addira omwana n'agamba bwe n'azaala omwana ngenda mukuwa. Kati naawe tandika, totandika kusaba essaala, Mukama gwe mulage eyo poloti gyompadde Mukama, ngenda kuteekawo bangalo. Poloti gyompadde Mukama, awo ngenda teekawo saluuni wansi wabeerewo, ngenda kuteekawo ennyumba wansi wabeerewo saluuni, waggulu wabeerewo kino, emmanju nja kukolera bino. Gwe tandika okulaga byoredi ng'obituuseeko. Totandika bino Mukama waffe yeebazibwe, totandika bino nti ha, tandika okweragulako ebigambo by'amaanyi. Davi egende kuwulira ng'ebigambo ebikuvaamu nga byasuukulumye wali webadde ekutegeerera. Kankubulireko, waliwo Sitaani abantu bemanye esaala zaffe nga bwe tuzisaba, nga bwe weetooloola, ky'otandika nakyo ky'omaliriza nakyo. Mukama waffe yeebazibwe. Mwenna abali ku mukutu, Mukama abampeera omukisa, mbassaamu ekitiibwa. Mwebale kwerekereza otulo, mwebale kwerekereza data, mwebale buli kyemukola kyonna okulaba nga mubeerawo, ate nammwe bagenda kuwuliriza nga tumaliriza. Ekitiibwa kya Mukama era kyebaddire. Mwebale kubanga mukola ekyo. Njagala nkulage nti tuleme okubeera nga twetuulula, okubeera nga twetuulula, leka tutambulire mu straight talk. Mukama waffe Yesu yeebazibwe. Yesu n'abagamba, ngenda kuyiwa yeekaalu, mu nnaku ssatu ngenda gizimba. Leka twogere ekigambo nga kirimu amaanyi. Bayibuli etugambye, nnyinza byonna ebyoyo ampa amaanyi, nsobola kukola buli kyonna kyonna olw'oyo ampa amaanyi. Gwe wekka nga Amos, gwe wekka nga Drolens, gwe wekka nga Edis, gwe wekka, teekako erinnya lyo, tolina ky'osobola okukola. Naye ate bw'omala kufuna amaanyi agava mu Kristo Yesu, ofuna obuwanguzi. Waliwo obuwanguzi obuli mu kukonkona ku luggi lwo. Waliwo obuwanguzi obuli kukonkona mu akawunti yo. Waliwo obuwanguzi obuli mu kukonkona ku buliri bwo, ng'obuliri obusulako wekka, obuliri buwulira bukwetamiddwa, nga bwagala wabeewo omuntu omulala. Katonda akikola olw'okukkiriza kw'ositudde. Excuse me, Abaganda mulina akagamba kasonso. Leka tuteekemu kasonso mu kusaba kwaffe. Leka tulage Sitaani ffe kye tusaba. Oba wadde osabira poloti, kati gwe weebalize poloti. Nkwebaza Mukama lwakuba poloti ogimpadde. Oba wadde osabira kidduka, va ku saala Mukama mpe ekidduka. Mugamba Mukama nkwebaza ekidduka ky'oleeta, lwakuba ogenda kuleetera ddala ekyo ekinjaamu, ekyo kyennyini kye njagala, ngenda kukoleramu emirimu gino negino. Seetinga. Leka Sitaani erabire ddala nti kati ate gwe wavuddeko. Mukama waffe yeebazibwe.
Yesu n'abagamba ngenda kuyiwa yeekaalu ngiteeka ennaku ssatu. Abaali tebamanyi bigambo bye era baagamba otusse ggwe bugenda kutukubya emiggo. Eyo yeekaalu baagizimbira ennaku nnyingi, myaka nnyingi. Kiki kye njagala kugamba? Kasita omala kutegeera amaanyi agali mu kigambo, ekigambo ye Yesu Kristo, ng'ate kikuweereddwa olw'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu ku Omwoyo Omutukuvu. Ogenda kubanga oli w'amaanyi, Mukama waffe yeebazibwe. Haleluya. Abalongo kintu kitono nnyo nga Katonda ayimiridde naawe. Abalala bakubawo basatu ate gwe ogamba balongo, ayinza n'okubakubamu peyazi. Haleluya. Mukama waffe yeebazibwe. Njagala kuzaamu amaanyi nga nkugamba oli muwanguzi, oli muwanguzi, oli muwanguzi. Bwe walaba nti bwe watoloka mu lubuto wali, bwe walaba nti Katonda yakuwa n'ekirabo eky'obulokozi, oli muwanguzi. Naye akyani akinyweza? Ye gwe ng'okyatula mu kamwa ko, lwakuba yoddeve ku intermediate nga neegamba Goresi naawe toweerimba, Amosi naawe toweerimba, Lidiya naawe bannange ake ebintu ebimu abasumba basaba Mukama agenda kubawa. Oko oyinza kweba ku tulo, oyinza sangayo muwogo n'omulya, oyinza naye ekikyo tekisoboka, tekisoboka. Deve ebeere kuba ku mutwe pa pa pa, naye gwe kasita onooyimira n'ogamba deve nkutegedde, naye nze ndi muwanguzi. Mukama waffe yeebazibwe, ogenda kuwangula. Tudduse mu kitabo kyaffe era tubadde mu First Corinthians chapter 15 verse 57. Katugende ku First Corinthians chapter 9. Chapter 9. Hallelujah. Chapter 9 verse 24. First Corinthians chapter 9 verse 24. Don't you know that the runners in a stadium all race, but only one receives the prize? Run in such a way to win the prize. Mukama waffe yeebazibwe. Nekati temukimanyi nti abadduka baakibuwa, abadduka mu kisaawe bonna bakuba emisinde, buli omu yenna ateekamu amaanyi, buli omu yenna adduka. Mukama waffe yeebazibwe, buli omu yenna alwanyisa asobole okufuna obuwanguzi, naye omu yekka yawangula era n'afuna omudaali. Kabaibe kugamba naawe dduka, okudduka okw'okuwangula omudaali. Simbula ng'osimbula kuwangula, tosimbula nti singa tebaba tebandese nja kugutwala. No, simbula emisinde. Paulo n'agamba I have run my good race and I have finished it well. Bwe yatambulira mu race yakyogera bwati, wali yagamba I have fought a good battle or a good fight and I have conquered. Kiki njagala kugamba? Njagala kugamba ekigambo kiri kimu nti ogwo n'omala tegeera nti obuwanguzi obufunanga wakasimbula. Mwe abagenda kutandika kwogereza abakyala, bw'onootandika okwokanga endo baana nzikiriza oba naakola kyoba omutwe gwange linga gwa baasi nayimpawabi abanawanvuwabi ate bw'onoogenda n'ebyobi ebidawuti bagenda kugoba, bagenda kusamba, bagenda kuba horse kick olw'ensonga wekka ogenza weeteeseemu myenda. Naye simbula ng'omanyi ky'ogenderedde, ogenda kifuna era ojja kulaba ng'okuba gawunye, ogenda kulaba nga bagamba ogamba I do. Why? Because oli muwanguzi. Kankulageyo ekirala, waliwo mukwano gwange juzi wano yafiirwa omwami we. Bw'afiirwa omwami we ng'ate tanazaala, n'agamba nze nazaala wange siyinza kuleka, lwakuba omwami we yafudde, abaana bo babiri bafudde, kati ate ffe bakamwana bo bwe tukuleka ogenda kusigala ng'owubadde. Nze ngenda kubeera naawe era kankubulire na kino, toddamu nakuŋŋamba ebyo nti nsigale emabega. Naye Katonda wo agenda kubeera Katonda wange, w'onoosulanga wenaasulanga, ababo be bagenda kubeera bange. Kyusa olutambi. Omwana yakyusizaawo awo nga tebanasimbula nga bakyali mawebu, naye yakulaga yakyusa edda takyali mu mawebu. Ejje bayita wiina. Njagala otandike kulaba, wadde osula wekka tonafuna mwami, naye tandika kutereeza obuliri bwo, otandike okutereeza ennyumba yo, otandike kutereeza ebintu byo ng'olaga Katonda nze mmaze kutegeera nti ompadde omwami.
tandika kukola practice ng'omwami yenna omuntu gw'anabeera n'omwami gw'omwami tandika kukola practice ng'obwonobeera n'omukyala waka so si kumala gabeera awo ofune omwana w'abandi otandika okumubonyaabonya mukama waffe yeebazibwe tandika okwogera ebigambo ebirungi jjamu birya ebigambo byekiyayeyaye tandika okuteekako ebigambo ebiswitiza weebale kuteeka weebale kufumba kugamba engoye ezo yes tandika okusetinga weeyogeze weka ng'osetinga ebintu byo katonda agenda kulaba you are ready for something obuwanguzi buli mu bwongo kati wano bitambule oli yamugamba get up quickly ate petero yasituka namugamba yambala omusipi gwo yambala engoye zo yambala engatto siba obuwuzi kiki kyenkwagaza mukyo situkiramu gwe balage nti ndiawo agenda ebweru kwata passipooti yo beera ng'ogira banga erimu visa evisa yo woyagala okulaga gamba ha banaye bwenatuse canada awo kati ngenda kuba yostrit yosijagala ngenda genda kweri street yeri endala ndala kwegamba tandika okwerabira mu eriya ndala naye gw'ogenda kusaba visa ng'ogenda gamba ha banna bangi era nange simanyi olaba bamooli ng'amanyi n'oluzungu yeri atusinga kati nze amusi waabwe bino si byakwesooka bagamba yesu ono tumumanyi basisitaz be tubawasamu n'ababulaz batuwasizaamu teyasoma naye ebigambo byayogera byamaanyi gwe ebyoyogera tebyenkana n'ebyabali byamaanyi lwakuba weegattibwako mwoyo mutukuvu mukama waffe yeebazibwe ne kati tokimanyi nti abagenda mukisaawe okudduka badduka bonna misinde naye wabaako oyo omu awangula oyo omu awangula yeggwe oyo omu awangula yenze tolingiza owomukono gwa kkono tolingiza omukono gwa ddyo bakugambye olukumi lugenda kugwa nekumi kagenda kugwa naye gwegenda sigala ngaoyimiridde prepare yourself you are a winner mukama waffe yeebazibwe haleluya haleluya tuli mu second ndi kumpi kumaliza tugende kusaba tuli mu second Corinthians chapter 2 mukama waffe yeebazibwe haleluya mukama waffe yeebazibwe second Corinthians chapter 2 haleluya verse 14 second Corinthians chapter 2 verse 14 but thanks be to God who always put us on display in Christ and through us spreads the aroma of the knowledge in him in every place mukama waffe yeebazibwe but thanks be to God who always puts us on display in Christ and through us spreads the aroma of the knowledge of him in every place mukama waffe yeebazibwe katonda yayagala ekigambo display kimanyi katonda yayagala akukwate akuteeke wali obeere kyakulabirako tontegedde oluzungu olala bagamba ligase ekisample kiba kyaba primary nnyo mukama waffe yeebazibwe katulebe kukozesa ekisample beera ligase bakulabireku beera display katonda akukozese nga katonda bwe yali ayogera na Miriam na Aaron yabagamba mwenjogera namwe mu birooto mbalabisibwa mu visioni naye ate omuddu wange Musa ye mukwata ku mukono netambula ngaomuntu wakwata mukwata ku mukono twogera face to face kikyenya Musa n'afuuka display Musa n'afuuka kyakulabirako njagala bakozese gwe nga reference bagamba nange musabe nga EDC bwe yasaba yaba kino musabe nga gundi ani Lydia bwe yasaba yabeera kino mweweeyo nga Drulensi bwe yeewaayo yafuna kino mubeere bakakamu nga Goresi bwekwegamba beera ekyokulabirako ekitali ekibi nno so si kugamba gundi gwe baakuba akabazi tomujjukira gundi yayabba embuzi tomujjukira ono gwe bakwatira beera ekyokulabirako ekirungi katonda tumwebaze oyo atufuula ekyokulabirako mu kristo yesu ate nga buli kitundu kyonna tagenda kuwa ekyokulabirako mu bufumbo ate mube baavu tagenda kukuwa bufumbo akuwe sente ate akuma oluzaalo tagenda kuwa olufumbo akuwe sente akuwa omwana ate omwana afuuke musiru buli kintu kyonna bayibba bannange lwakuba nti
Oluzungu luno agambye, but thanks be to God who always puts us on display in Christ and through us this, spreads the aroma of knowledge in him in every place. Tugenda kuvaamu akawoowo akalungi, tugenda kuvaamu ebigambo ebiwooma ebiwooma eri abantu, buli kitundu kyonna tugenda kuba ng'otuukawo nga teriyako, lwakuba gwe bagamba talina nabaana ng'abuusabuusa balongo, kati oba odda muki? Ekitegeeza nabaana mweri n'abalongo abalina. Ha, tontegedde nkugambye gwe babadde bagamba nti oli mwavu lunkupe bagenda kulaba nga bakugulira matoka ate kati nno waliwo ogamba nti bajikuwegulirawo naye waliwo naggulawo oluggi ate waliwo n'oyo nanyini mpeta gy'oyambadde ate n'emabega mulimu akatebe k'omwana ate nkulaga motoka bagguddewo ng'egenda egenze kulambula faamu ate waliwo essimu ekubibwa nti ku dduuka ku warehouse ebintu byatuuse dda ate n'essimu endala bagikubira omusajja bamugamba ne sente ze mwa transferinze nazo zaatuuse kwegamba leka Katonda akukolemu omulimu ofuuke akawoowo akalungi eri abo. Halleluya, halleluya. Buli kitundu kyonna wonoolaga oli muwanguzi, togwamu maanyi. Halleluya, tugenda kusaba Mukama waffe yeebazibwe atuuse mu ngero engero 11 olunyiriri lwasatu zeena oluvannyuma tusabe njagala osabe ng'ogamba ndi muwanguzi, njagala osabe ng'ogamba ndi w'amaanyi, njagala osabe ng'ogamba nze siwangulwa, njagala osabe ng'ogamba sigenda kugwa, njagala osabe ng'ogamba nze sigenda kuba mwavu lwakuba I'm supposed to be a display, si mu bubi naye mu bulungi. Kisoboka, I am a winner, not just a winner, but in Christ Jesus. Proverbs 11:3 egambye bweti. Hallelujah. The fruit of righteousness is a tree of life. Ebibala ebyamutuukirivu gwe muti ogw'obulamu. But violence takes lives. Naye violence oba leero nkireeta entya. Akasasamala oba akavuyo kajjawo obulamu kko. Mukama waffe yeebazibwe. Halleluya. Njagala kulaga bw'onoomala kutegeera nti obutuukirivu bwo si bwa bwereere, ojja kulya ebirungi by'ensi eno. Mwannyinaze, tukooye okubeera nga tusaba, tugoba mizimu, tugoba misambwa, tugoba malogo, kati gagobere mu eriya egamba Yobu wano nga of recent no sinawala totya nnyo Yobu gwe njogerako mu Bible mmanyi nga just wakava mu kulubereberye n'otambula bw'oti n'ogenda ku Yobu otera ogende mu Psalms. Ekintu kyamutabuko nagamba nadda wadde omubiri gwange guno mu guvunda naye mu mubiri guno gwennyini ngenda kulabiramu Katonda, ngenda ku experiencingiramu Katonda, ngenda kutenderezaamu Katonda. Wadde omubiri gulinga ng'oguvunda, wadde omubiri gulinga ng'oguliko ebitulituli naye nze ngenda kutendereza Mukama mu mubiri guno gwennyini. Obwo bwe bayita obuwanguzi. Wadde olaba nga tolina ssente ku akawunti, wadde olaba tolina mwami ssaawa zino, wadde olaba nti ebintu tebisi birungi, gwe gamba nti wano wennyini kino ekitanda kino tukikyusa na mwami okuleeta ekipya. Omwami agenda kuba amaze kubayo lwakuba nze mulaba njagala ajje ndabe obuwanvu bwe nekino katugule ekitanda ekimuja kwe kugamba tandika okugamba luno olugoye nnaku lwambala mwami wange nga lwono era kyenvaana luguze. Tandika okukola ebintu ebyakasonso olinga atamanyi Luganda. Mukama waffe yeebazibwe. Tandika kukola ebintu ebisoomooza sitaani ate n'ebinyogera Katonda okugamba nono omwana ono kyatandise kino. Halo, Mukama yeebazibwe. Nkugambye ekyenkuba okulema okutonnya n'omusulo okulema okujja ekyo tekyali kya Katonda, kyali kyerajja. Bayibuli egamba Katonda n'akola ekyo eky'omuddu we Erajja kye yayogera. Leka olangirire ekintu kyo kyekole kyokka. Haleluya, haleluya, haleluya. Owulira Yesu bye yeyogerako egamba I mean kozesa agamaanyi agoge waweebwa lema kwogeza ebirimirimi okujjako nga kyakutonderwamu ekirimirimi ngaamusi. Naye bw'oba tokirina yogeza amaanyi weeyogereko, oli muwanguzi. You can do everything through him who empowers, who strengthens you. Okimanyi ekirimu Filipo Mukama waffe yeebazibwe 4:13. Naye tumala kubyogera n'otandika kwe Mukama waffe yeebazibwe. Walera byekente nga yeekomba mu nnyindo.
omaze kuogera ebintu ate notandika okubirekaawo mukyala wange era nabbi waffe yagambye you can't trust in the Lord mukama waffe yebazibwe and you worry at the same time toyinza kwesiga katonda ate noddamu kweraliikirira omulundi gwe gumu olina kusalawo kimu halleluya nkimanyi waliwo agenda kusaba nkimanyi waliwo agenda kukowoola nkimanyi waliwo agamba a enzigi ziggulewo omwami ayingire enzigi ziggulewo kuruga ayingire enzigi ziggulewo nze njagala visa enzigi ziggulewo nze njagala mukyala enzigi ziggulewo nze njagala motoka enzigi ziggulewo nze njagala ki njagala buweereza obw'amaanyi enzigi ziggulewo nze njagala mafuta enzigi ziggulewo njagala ddoboozi yakuyimbira enzigi zi arikataya nkugambye ekyo kiri ku lulimi lwo olulimi lutonzi bayibo bwegambye ate oyagala nzireyo mukyawandiikibwa bayibo mbadde njibiseeko mukama waffe yebazibu katikange bikkule gwe gwagimbye kusiza nogundi mukama waffe yebazibu tugenze mu proverbs bwekinambula kinonyeze genda mu proverbs bwoba otuseeyo soma mukama waffe yebazibu halleluya yes ndi mukubikkula halleluya ndi mukunoonya ekyawandiikibwa ndi kumpi kifuna mukama yeebazibwe okay mukama mulungi tulimu tugenda soma Proverbs esula 18 olwabiri n'olwabiri mwemu olwabiri egamba from the fruit of his mouth a man's stomach is satisfied ebibala biba mukamwa wano olubuto ne lukuta leka tube n'ebibala ebinakusa amaaso gaffe tube n'ebibala ebinakusa emikono gyaffe tutandike okuba n'ebibala mu bwongo ebinakusa embuto zaffe mukama waffe yebazibwe He is filled with the product of his lips. Leka gwojuzibwe, leka gwagawazibwe, leka buli kyofuna kyonna kibeere product of your lips. Mukama waffe yebazibwe. Life and death are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruits. Obulamu n'okufa buli mu maanyi ga lulimi, era abo abalwagala bajja kulya ebibala byalwo. Biki byoweeragulako munnange? Nabbi bwagaa tugende tusaba ate n'agaa naye maama katonda I think guno omwaka yaviirayo mu ani yakugamba kyawandiikibwawa oli muwanguzi oli muwanguzi oli muwanguzi njagala osabe ng'okanyuga emikono ng'oli muwanguzi kanyuga emikono ng'ogaziya teritoriyo kanyuga emikono ng'ogamba katonda nzuuno saba saba sitayina endala saba saba ngeri gy'otasabangamu mu linnya lya mukama waffe yesu kitaffe omulungi kitaffe omwesigwa tukwebaza lwakuba leero tuli bawanguzi tukwebaza lwakuba twetegedde sitaani ebadde tukubidde wali okubeera nga tunyolwa okubeera nga tukaaba okubeera nga tusinda buli dakiika yonna twerabanga bafeliyazi buli dakiika yonna twerabanga bazze mabega buli dakiika yonna tulabanga ebintu ebyatabuseeko buli ssaawa tubeera muka kanagweramu eyo buli ssaawa tubeera ku butebuuke buli ssaawa oba ogamba maama byo ndimu kubikola naye n'amalako omwaka ogulu n'agutuukako olw'ezo endwadde z'olwala olw'ebyo ebizibu by'osanga olw'olutwe lw'olina olw'akavuyo akali mu bufumbo bwo olw'ebyo by'osisinkana naye mu linnya lya mukama waffe yesu kitaffe omulungi bw'aleeta ekigambo akirabiriza okukituukiriza era ekigambo ekize musanze obusanda kyemmanyi kigenda kutuukirira mu linnya lya mukama waffe yesu lwakuba gambye tuli bawanguzi mu linnya lya mukama waffe yesu era nze nkyesibako era nkitwala manyi na waliwo n'omukyala akitwala manyi waliwo n'omwami akitwala manyi waliwo omuwala agenda nakyo manyi waliwo omuvubuka akitwala nkimanyi mami takira essaawo nkimanyi netaala takira essaawo olw'ensonga si kigambo kyaffe abaana b'abantu era tetwagala kwegulumiza naye oyo yatutuma kwogera ye kataffe katonda yagambye nti tuli bawanguzi mu mwana we yesu ogenda kuwangula mwanyi naze
zose eze ndode zibade zikumega tezikyayongere tezikyadamu kumega obo bwavo bade bukunyola enkaka tebujja kudamu kunyola okusekerezebwa kwokukyalo tekujja kudamu kubeerawo okwewola n'otuuka n'okwewola omunnyu n'oyogera ebigambo n'olimba bulimba ne bugwayo n'ogamba nti omwami agenze kunona omunnyu kyokka yayiseewo dda okukiwoosaba omunnyu n'abagaba nange kangende wakale yo saagala genda nga buzibye kati gwotumyeyo omwana nga omwami yakavaawo kusiibula nti omwami wange akyali kudduuka tatuusa munnyu naye bwanaakutuusa ngenda kubawa kaate ndi mukufumba enva munsaba y'omunnyu tulimbye ne tulimbulula naye mu linnya lya mukama waffe yesu ebyo bikoma leero bikoma ssaawa zino tuli bagagga twasumuluddwa twawonyezebbwa buli kibadde kituluma kigenze olw'ensonga ayawangula dda ye yesu kristo mukama waffe ate naffe bwe tutambulira mu bigere bye tuli bawanguzi n'okukirawo era nze nkimanyi leero nsumuluddwa nkimanyi bulungi leero sikyali musire nkimanyi bulungi enjegere z'omubi zikutuse nkimanyi bulungi nti katonda ali wamu nange tewakyala ebyo ebyokunyigiriza tewakyala ebyokunsekereza tewakyala ebyokunkozesa ebyokwewola tebiriiyo okubeera bampita nti asemba olw'okubeera bampita nze mukira tebikyaliwo naye kuva ne leero nze mutwe kuva ne leero nze namba wan kuva ne leero nze mulonde mu linnya lya mukama waffe yesu kino sikyateekamu bwetesi naye kitanga omulungi ngamboyo taata katonda yagambye ye mwennyini nti ndi muwanguzi kuyitira mu mwana we yesu ngamba mukyala gwe oli muwanguzi ngamba muwala gwe oli muwanguzi ngamba maama oli muwanguzi taata oli muwanguzi gwe musajja gwe oli muwanguzi muvubuka gwe twala obuwanguzi tubutwala leero sinkya siruli nkimanyi waze n'ekisero ekimala kubutwala bw'oba tolina kisero nkimanyi waze n'ekisawo kinene otwala obuwanguzi bwo obadde muwulu omusajja omutwala obadde muwulu omukyalo omutwala obadde mwavu akawunti ejjuzibwa obadde tolina amafuta ojjuzibwa amafuta obadde oweebuse mu magezi katonda akuwa amagezi obadde olemereddwa katonda akuyimusa obadde ogudde katonda akuzaamu amaanyi ke kaseera oyimirirwe okakase abantu ensi ogikakase lwakuba jjukiro you are a display of Christ Jesus leka abantu bakulabireko ogambe neebaza katonda nza yali mwavu kati ndi mugagga neebaza katonda nza atalina musajja uno wano neebaza katonda nza atalina mwami tulina abaana babiri neebaza katonda nza atalina luzaalo kati munnange uno mwana wakusatu waliwo bewebaliza katonda nze abadde atalina buweereza kati munnange tuli mu kuzimba tuli mu kugaziya yeekaalu tandika okulaga abantu nti you are a disciple of Christ Jesus you are a legacy of Christ Jesus kikole oveemu akawoowo ako akanaasanyusa katonda akanaabuna eri abantu n'abantu bagambe kusinziira nga bwetubaire tumanyi Edith kusinziira nga bwetubaire tumanyi Amos kusinziira nga bwetubaire tumanyi gundi oba olaba naye abadde bwati aa nange ngenda kibeera mu linnya lya mukama waffe yesu wezeemu amaanyi mulokole wezeemu amaanyi mukama kuba ebikuntabyo gwe mulokole kuba ebikuntabyo mulokole situkaawo w'oli tandika okweragulako ebyamaanyi tandika okweragulako ebyobuyinza tandika okulaga nti ensi tegenda kukwatira w'oli tandika okulaga nti mukama waali yakutonda nga alina ekigendererwa era agenda kukusumulula byonna ebibadde bikusibye byonna ebibadde bikuzinzezinzeewo ebirwadde amalogo okulemererwa obwavu obuwuulu obutazaala byonna byonna ebyo ebibadde bikulemeseza nga tokyalina magezi naye katise katonda yazze ng'akugamba oli muwanguzi bw'agamba oli muwanguzi otegeera muwanguzi muki mu ebyo byonna ebibadde bikumegga obiwangudde lwakubanga abaddusi bwe badduka naye ne wabaawo mu awangula era naawe mweno reesi gwatutta engule gitwale mu linnya lya mukama waffe yesu twala okusumulwa mu linnya lya mukama waffe yesu twala okuyimusibwa twala okujjuzibwa twala byonna ebibadde bikuyisaamu amaaso kwonna okujeregebwa okubadde kutambulira mu bulamu bwo ng'onyomeddwa onyomeddwa nabatasaana nga n'omwavu ayita gwe mwavu n'ayalemererwa agamba wadde nalemererwa naye sigenda kusenkana Amosi leka katonda ateekeko omutindo ababadde wali enfufu leka katonda akuyimuse mu maanyi ge ag'enjawulo leka olabe ekisa kya mukama leka olabe omukono gwa mukama leka olabe obulungi bwa mukama nkoowoola eggulu okubikuka okusindika amaanyi agava wa katonda buli muntu gamwenga okwagala kwa katonda bwekuli ogenda
ogenda kusumululwa mwannyinaze, ogenda kuyimusibwa mwannyinaze, ogenda kuyimusibwa brother, sister, ogenda kuyimusibwa musajja gwo, ogenda kubeera bulungi. Ekyo kibadde kiregezaako okukusiba, ekyo kibadde kikusika nga kikuzza emabega, kifo akikutuka kisimbulizibwa kisuulibwa wansi mu linnya lya Mukama waffe Yesu, lwakuba Katonda yeetwalidde engule, Katonda yeetwalidde ekitiibwa kye, ekitiibwa kye kiyitira mu ggwe. Laba essanyu lya Katonda lyakugattako, laba okusumululwa kw'ogendako, ogenda asanyuka, ogenda muweera obujulizi, bw'abadde akubibwa omutwe ogenda kuwonyezebwa, bw'abadde alumwa enseke zigenda kuwonyezebwa, bw'abadde anyolwa ogenda kuzibwa mbujja, bw'abadde mwavu obugagga bukwegattako, bw'abadde muwulu obuwulu obuwona leero, abadde talina nnyumba Katonda agikuwa. Buli ky'obadde osaba kyonna okuyaayanako omutima gwo, ekyo kyekigenda kukolerwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Kitaffe omulungi, kitaffe omwesigwa, tukwebaza nti owulidde okusaba kwaffe, tukwebaza nti otukkiriza, oba otukkiriza Mukama n'okukikola kikole, kikolere maama oyo, kikolere taata oyo, kikolere omusajja oyo, kikolere omukyala oyo, kikolere omuvubuka oyo, kikolere omuwala oyo, kikolere ensi yo Mukama. Leka abantu balabe nti oli Katonda wa njawulo, leka abantu balabe nti abantu bo bagenda kuvaamu akawoowo akalungi, akawoowo akalungi nga twogera ssente, nga twogera bulamu, nga twogera buweereza, nga twogera kuggulawo branches z'amakanisa, nga twogera kuyamba abantu, ng'ebituvaamu byonna biraga ekitiibwa kyo Mukama. Leka ekigambo ligase kituule mu bulamu bwaffe, leka display tubeere display nga testimony zitandikiramu ffe mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Nsabye omukisa ogutaliko buyinike, wabula gwongerako obugagga bwokka, gwe guba gukutuukako mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ekitiibwa n'ettendo biddira Katonda nga biyitira mu mwana wa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Ekisa, ekisa kya Mukama waffe Yesu n'okwagala kwa Katonda n'okussa ekimooko omwoyo omutukuvu bibeerenga naffe ffenna n'eri ab'enganda zaffe emirembe gitaggwaawo. Amiina. Mukama akumpeera omukisa, Mukama akunjagalire. Tusisinkane enkya ssaawa mukaaga ogw'emisana nga tugenda mu lanchi awa speso. Ekitiibwa n'ettendo biddire Mukama nga biyitira mu mwana wa Yesu, gw'agenda kukola ku mulimu ng'abachina. Mukama abeekulembere, abakyali mu kwebaka ng'abaawo wano South Africa ne Uganda n'amawanga amalala. Mukama nammwe abakuume, ekitiibwa kimuddire. Amiina.